matone tuliyoyona. Yine kwanga Buganda. Bino bye bikulu ebyali mu ndagaano y'olukumi mu lwenda eyateekebwako omukono abakoza ba Ssekabaka Daudi Chwokubiri n'Abangereza. Mailo yaweebwa eri abazaaliranwa omusolo okuweebwa abantu bonna eri gavumenti. Oluwalo olusoloozebwa lukuumibwa mu bannansi. Obusulu okuweebwa buli musenze eri nnannyini ttaka buli mwaka. Abaminsani omulabirizi ttaka ne Reverend Miller baliwo mu kiseera endagaano we yakolebwa nga bakola kinene okutabaganya enjuyi zombi. Kyateeberezebwa nti mu Buganda mulimu mailo 1906 Sajjonson n'ateesa gavumenti etwale mailo 9 mu bifo ebitali birime oba ebikalo. Mailo 8 zigabibwe mu bantu, mailo 958 zibe za Kabaka n'olulyo olulangira, n'abaamasaza ne bafuna mailo 1015 ezirimu ebibira. Ebibira ebinene byatwalibwa okukuumibwa gavumenti, kyokka ebitonotono byakkirizibwa okutwalibwa bannansi. Olunaku olw'enkya tugenda kweyongera n'okulambulira ebyali mu ndagaano eno. Zenayimba tya ne sitenda Ssaabasajja Kabaka.